Katugendeko mu Endobeso waliwo n'omwami we Bulaaya agambye mukunja mu Nnyambe. Aweereza wano ka WhatsApp. Yeke twazanye ya WhatsApp. Nakuzino wafuuka musama. Mukunja. Uliyecha simu. Kasubiri bulungi. Zende mu Amerika. Njagala kunyamba. Maze ebbanga lya myaka gigenda kati 5. Wabula ku mwezi gw'ensi. Naye mbadde njala kukomawo mu Uganda mbere n'omukyala wange tusoboke tukole mu mbaga. Nafuna okumanyisibwa nti kirabika omuntu wange ayitibwa Mubiru eyamwezza. Kintu kyakubyewala nnyo nempulira walaamaanyi gampedde. Njagala kumanya nkakase oba kituufu yamezza. Waba yamezza mumuwe amutwale. Naye nkoze bubi nnyo kubanga mbadde neetegeka nga nkimanyi bwe nkomawo tugenda kukola buli kimu ekibadde kyasigalira. Njagala kumanya nfuna amazima amatuufu oba ddala yamezza. Webale. Kintabuli ky'omuziki ekisinga ate katugikubi nayo ey'omukyala. Awulire ekivaayo. Omukyala naye tamutubuulidde erinnya. Valentine Park, Oscar 9 for auto renewal to get a tune at 2,200 per month. Hello? Jebale. Okyebase. Hello? Okyebase? Nedda. Nze Mubiru. Esebo. Oli otya? Nsebo lekyese. Tokyawanga banno bw'otyo. Munaabe sikukyawa mbeerayo. Tokyawa manya nti munaaye abeera eno ng'akwagala. Mbeerayo munnange. Olabye bwe nkulowoozaako naye ggwe tondowoozaako. Munnange. Oba ani akutwalidde obwongo oyo? Tewali. Tewali. Ndowooza namala kuzaalamu mwana. Naye lwaki tetuzaalayo ka bebi? Simalina kumanya. Biwanvu. Biwanvu ate bitya tubiyimpa ye. Bijja kuyimpa mpola mpola. Alizadde nno ka bebi. Simalina kumanya. Oba tozaala? Kaka nina baana bamutwala. Nabaana bamutwala? Bamujjamu. Maama. Kati olwo tukole tutya? Ndi muzibu nnyo okanya kulya ssente. Ndi muzibu nnyo nabaana bamutwala. Kati olwo tugenda kubeerawo tutya nga tusanyuka busanyusi naye nga teri kuza. Esi yasigala ya kusanyuka busanyusi. N'ebyokuzaala? Ate ekyaliyo ekifo. Omuntu yakubyalira. Oba olina obusobozi obungulire ennyo njigule. Kusaawa zino kubala bbaagi. Sikyagu. Sikulimba twali kirowoozezzaako nno. Sikyagu nze nkubuulira. Kati n'ebyokwegatta mu biveeko. Ate tusobola bivaako ebyo ekisa tekisoboka. Iyira kantu ako kaviikako. Tekisoboka. Kati nkulabyeko ddi? Simalina kumanya. Oba biza buli dakiika. Ate mba bize ntya? Olabika naye tomiisinga nga nze. Nga lwaki? Ekisoboka. Nze kye nina okumanya mu birooto byange tobulamu. Nga neesiimye munnange. Neesiimye. Lwe nnakukwatako. Naye nga wendi. Kati alina kubeera. Twetaaga tugire ku bintu. Ankoliyo. Nja kukubira. Kale. Katose kati. Kwensi nakuseka kuteetemu. Bagenda kunkubira. Ati ebintu oyo mwana alina edduuka gobadde osaba ebintu. Oyagala gula ku bintu. Njagala gula sukaali. N'edduuka aligadde oyagala aligule.
Neka kati ojjemu ki mubiri ono mulabika aperereza tanakwa tanasoma constitution Yesu Kristo tawulira akaseko kale constitution tebanakwatako mama gumwebiri ndalanga tanakwata wama nange bwendabye constitution naye nga enteekateeka zonna mwagala mumusange ng'agikutteko mukakasi enteekateeka zirabika ng'eziwedde naye nga siremererwa yakwatako dda constitution omulundi gumwebiri wama omusama yangu okopapula sigenda kuyulika kugambye mubiru ye constitution yagibikula abadde enteekateeka ziwedde tanaba wama omusama komawo ali mu nteekateeka engeri yayogeddemu n'omukazi olanga chances zo kubikula empapula ziri waggulu ano kikonyege ekisule naye nze kyomwami ye mutuufu ye yakwata mudda twaligamba yagikwatako dda naye ate omulabye omukyala mugezi mu byokuzaala alabika family plan kwakimanyi nti omusajja wajjire ono omusama ajja kusanga nga buluto lumurope mugezigezi naye nga ye omwami mubiru yakwata dda mu bintu Mikwano mwewale kuweereza ono kkala emisanvu munange omusama amanya nti omukyala bamuliko babiri bamumuyambako eno anaagenda okudda ng'akaana ke kali ku nsi ono kkala emisanvu kasita kiva mu nju bidda mu nju tunaalabira eyo magezi gempa omusama oyo ayanguweko ng'omukyala tebannamuzaalamu mwana kubanga omukyala alabika yafuna gy'abakyusiza oyiro naye nammwe mulimba gwe n'oleka munne Uganda gwe n'obeera eri kati olowooza ba oyagala akola ati nze bannamwe namaliga mu katale sibe bulungi abasibuzi bw'oba tolina ssente nagwo omugomi oguli awo kati agenzo zinoonya nti ate okolayo kikomawo maama ide Banange omusajja watungaala byayiye birala Muganda bw'ayagala mukyala we obula mukunja obaani ali kusonyiwa mama omukyala Namujja Christina kirimbo kyotera kwali Mami Martin abekyotera batulabire nekeyako bwekikumango nakaseeta mubiri empapula zibikula dda zituusema kuyulika abashabiga kitabya matemu zato kigenda ndasalo mukiruga mataka naye nkubuulire kadama wange amagezi gemuwa omukyala takyalina kati oba alina nawo sista wange oba napamu anti wulira ddiiru z'oleeta kati